Nako olwaleero kawungeezi nga zikunukiza okuwera ssaawa 12, poliisi ya Uganda evuddeyo n'ekiwandiiko nga eyimiriza entambula za Bobi Wine, oyo nno nga ye pulezidenti waffe abamu n'ekibiina nga National Unity Platform okutwaliza awamu. Poliisi ng'eyita mu mwogezi waayo, oyo nno nga ye Fred Enanga, evuddeyo n'ekibaluwa kibakontumye kigenda okusomerako awo mu maaso ne mu bigambo by'ogenda okuwulira ebya Fred Enanga nga agamba nti tebali mu mateeka mu mbeera yonna yonna okulaba nti bakola ebyo bye balina okukola, nti basusse we bakkiriziganya. Ogenda kuwulira Fred Enanga atetudde. Kiyimiriza enteekateeka ez'ekibiina ki NUP okutalaga eggwanga n'okuggulawo offices zaabwe, ng'ekiragiro kino kiyimiriza enteekateeka zino mu bunnambiro okutuusa ekiseera eky'oluvannyuma nga balongosezza mu nkola yaabwe ey'okutalaga eggwanga. Poliisi tambula ekiviiriddemu n'abantu okufiirwa obulamu okwonoona ebintu nga mu kibuga ekyambalala City. Abawagizi bano balina emmotoka Toyota Hass registration number UBD25MJ gye bayasaayasa endabirwamu n'okukoonakoona. Mulimu n'obubenje obuzze bubeerawo, omuli akabenje akabadde mu kibuga kye Hoima nga 11 omwezi ogw'omwenda omwafiiriddemu omuvubuka Mugisa Norman, ate n'abalala 10 ne bafuna ebisago eby'amaanyi wakati mu konvoy. Enanga agamba nti kozesa olulimi olukambwe olukumakuma mu bantu obuliro oluyuzaayuza mu Bannayuganda n'okusiga obukyayi n'ennyiike, ne bavaayo n'ebigambo ebivuga ebiragira ebyokumaamulako gavumenti eyalondebwa mu butongole, ate n'ebigambo ebivoola omukulembeze w'eggwanga Uganda. Poliisi tegenda kulindirira byalo, bibuga, trading centers n'ebibuga eby'amaanyi nga Kampala okukwatibwa omuliro, tulyoke tutandike okuteeka amaanyi okuteekamu amaanyi okulaba nga tukuuma Bannayuganda n'ebintu byabwe. Poliisi ekikolwa eby'okutiisatiisa abantu abawagizi abamu aba Nup abavubuka kebatera nnyo okukozesa nga bagenda mu nkung'aana zaabwe zino ez'enjawulo oba nga bawerekera pulezidenti waabwe wa Nup. Tugenda kulaba nga biyimirizibwa, tetugenda kukkiriza fujjo lino kweyongerayo eri abantu ba bulijjo awamu n'ab'ebyokwerinda. Joel Ssenyonyi nga yayogerera ekibiina kya National Unity Platform / People Power avuddeyo n'ajungulula ebigambo by'Enanga. Ogenda kubeera omuwulira ate okomewo gye ndi. Tugamba nti eno phase namba emu ya countrywide tour, era tugamba nti phase namba emu egenda kukoma leero Arua, kubanga tulina convention mu Canada, tulina Bannayuganda bali bayitirivu juzi twali America, kakati n'ab'e Canada nabo batuyise kubanga nabo bagamba Bannayuganda bagala nkyukakyuka gye tulaga n'omukulembeze waffe ow'ekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu, era twakirambika bulungi. Kakati poliisi eyagadde yeesigame ku ekyo ng'emanyi nti tugenda kusiriikiriramu koleero soke tugende mu convention eri endala, kati nga bagala bayita abagambe nti aha kakati twatadde komo ku activities zaabwe, nedda bwekyo bwe twapulaninga nti phase namba emu ekoma leero tugende Canada tukwasaganye bitukwasaganye yayo tugenda kukomawo, tulina phase namba 2, phase namba 3 n'endala zonna. Abalowooza nti biwed, nedda munnange bwe tukomawo kuva Canada we twakoma we tutandikira wennyini awo. Gavumenti yalowooza nti aba NUP bagwamu, Bannayuganda tebakyabakkiririzaamu,
baje funa abantu ntu abatono tono tubaveeko. Naye bagenze okulaba nga banna Uganda munange bakyakkiririza si just mufe naye mu nsonga semasonga enkyukakyuka. Twagende Western Uganda mwalaba ekyaliyo ne tugenda e Busoga ne twambuka erira ne tugende Kabale twabadde Hoima leero tubadde Arua mulabye ekibaddeyo banna Uganda bakoo bagamba nti ekimala kimala. Of course regime wezenge erabanga kikwatirayo ddala kubanga munnange abatufuga batiitizi nnyo okusinga ffe bwe tulowooza obutiitizi bwa butandisa okweyoleka kati bagamba nti abantu bano buli gye banaalaga banna Uganda kugamba babazuukuse tujja maleo wikisinga bigenda twalira ddala wikisinga bbiri awe watyawo then bwe tunaakomawo era tujja kuddamu tuwandikire polisi tubategeeze nti kakati phase namba bbiri tugenda wano ne wano ne wano kubeteeka kye litugamba tubategeezeeko tujja bawandikire tubategeeze. Bwetyo nno Uganda Police weyagala okugaana enkung'aana z'ekibiina kya National Unity Platform. Bekwasa ebisango bingi nti mulimu okwonoona kw'emmotoka UBD251J eyo nti nno nga Toyota abekwasa nti nno olw'ebintu ebyayonoonebwa mu mbalara. Kale Poliisi kwegamba eri kubeera nti eteekawo obusonga bungi. Fred Enanga ng'atumibwa poliisi avaayo n'ateekawo embeera nti asobola okwogera obulungi. Bwatu Fred Enanga asobola okuvaayo nti asobola okwogera obulungi eri nti aba Nup. Akikoze bamuyita Kasigazi. Tumusiime Major General for General of police, inspection of police. Ibaruwa pajuko ze onako rwalero. Sawa zipa dezaro globa. Na maulire, abantu banji bae unyeza rachi police koze chinto wechitio. Okulaba anti imalako bana Uganda dembe. Anti, nze nsaba gwe mkwano gwa angaliko. Lika soke mpise okano atu tuwamali tuweyongereyo. Nsaba usubscribinge kumukutu gwa fegu no gwake ayi mkulembeze. Wobo uliriza video yeno. Nsaba uveonga usubscribe nze. Nga atena akadako okatade mu all. Chitegeza achi. Ogena kufuna video nyingi weziti. Ezi encouraging. Ezi kusomesa ato wamu neze nchuka chuka. Eyo nga tufudeyo. Bagala kumala muba antumanyi. Balekira okubeera nti ate bava. Bava kumulamwa kubanga wotunulira numbers Kyagulanyi Ssentamu wamu n'ekibiina kya National Unity Platform zibadde nazo kwegamba zibadde nnyingi tebamaze ebitundu bya greater ndoza greater mu Kampala yabaddako wa greater Wakiso wa greater Mukono wa greater Kayunga mu mbeera bwetyo kifulanga poliisi egambye nedda leka mbalabu ukirire leka tubalabu ukirire mangu nga temunnaba kwesenza mu Kampala. Enanga ekisinza okunyumira ngami tino bayogera ebigambo ebikaawu nga ebiyinza okumaamula ku government. Definitely gwe ampuliriza mukwano gwange anawe andaba osobola okubeera ng'okkiriza nti twetaaga okumaamula ku government. Ono wenjagala okubeera nti nkusaba osubscribinge ofollowinge ogoberere ebigenda maaso wano ku mukutu gwaffe. Njagala omukutu gwaffe gwake ayi mukulembeze tuguweesa ekitiibwa kusobola okukola ekyo ekisingayo okubeera ebirungi.